ebadde tubitegedde era muprogammawure gafe bibaddemu nayengensonga taka yoriwo ntbakulembeze baffe etk fayanibakabideko berang akabi nyeokwanza enyo ekitiwa aninanyi wano erinnya lyagambi era oda yalio yanyini wekitiibwa bakireke nambaze bet ono ye sentebe wademocratic party mukitundu kino mubendobendo lyona erya buganda nyaba nkwaniizanyo mgaaleer era nkujukiza bana naaturaba nti akapamn wekibuga kyemikonoa olwaleero ka tubagambirewo tugenda esira kusinga diteeka ku ntekateeka gyiwatadde mudiro gyiwanze okwanja eyoolukungana olunene ennyo oitidwa dp buganda conference olugenda okutula ensambya kulwokutano lwa we omulaali mustudio ye munamateeka lowye yobulamu ebirala naye nga kyimanyiko nti mumyuka womwogezi wekibiina kya democrati party oweggwanga yonna alex waiswa mufumbiro era sebaokwanizamuproguramu yaleero nange ensimye okubeera ku puroguramu eno naddala nga ndi ekyadundu musaza lyasa abasajja kabaka nga ate ndi musajja musoga naye era kiba kyanjawulo okujja ku tokshow bweti ngandi ne maama wange n kiba kyanjawulo nnyo okuja ku tkshw ne mama wo kubanza ala mole. emole okay. kakati nze ebiseera byonna mukyala bakireke mwita maama oh, wow. era ndi musanyufu titufunye omukisa mama nomutabani no okukana kusoadeenkbazale omugezi tegebikwa yalinakatude kainane ejajangenogenaa eynikti akiwaioakitbwa nambz kitufu pureident wadp omukulu obertmao eggulu yabadeko ewuwo era waba yabaddeyo yabadezkolaki omanyi omuganda agamba nti munyumba temuli kkubu buli mugenyi akyala oba kyamawaka fe abaganda naye ndowooza mumpisa enungi abazungu bebatakikola tumwaniriza omukulu yazzenga omugenyi atazunza njuki netumusanyukira naye bweyazze twayogedde kubintu ebikwata kukibiina ate nemubulire amazima nawawa nyimiridde nsonga ezokuza ekibiina kyaffe kumutindo nawawenyimiridde ku nsonga zokulaba oganizi zekibiina nga zikola okuviira ddala ku nek okutuuka ddala ku delegates conference nga mutwalidde amatabi g'ekibiina agatandikira ku region okukka ku districit tugende ku magombolola namubulidde obwenyamivu bwe tulinaffe banakibiina abamu ate nga manyi kati bebasinga obungi okusinziira ku masimu genfuna n'obubaka okulaba nti ekibiina kyaffe kati kyebase kifuusa kibiina kyaku lwakubiri ku press conferenci mpozi ne katonda lwaleeta enaku newabaawo okuziika nokwabya enyimbe ngaabantu baagala balaba e dipi bwebaluka ngeddamu okufuna ettutumu lyayo eri emyaka gyayo egyekinaana era nemugamba nti ekyo tekifunuatudde twetaaga enkyukakyuka ezamaanyi omuli okweyubula okwezza obugja okutabagana okumaliriza endooliito okuzimba amatabi g'ekibiina n'okuteeka demokurasiya mukibiina nga tetunamutwalira ggwanga asooke atandikire mukibiina buli kyetusuubiza uganda nti banange fetulireta enkola ya federal ngaetandikira mudp banange fewetulijja mubuyinza tulikendeza kubunji bwa disturikt ngatutandikira kudp bannange fetukiririza mumazima nobwenkanya ngamazima nbwenkaya ebyobitandikira mudp nga birabikiramubyetukola mubyewoer waliwoog eridde nsi yaffe no uganda bagiyita mu sevenisimu efusa idiology nzikiriza kati nayo yabyabufuzi mu sevenismu nti abantu abakkiririza munkola n'omuntu gwe bayita mu seveni kakati nga mu sevenisimu eyagala nakulya mukibiina kyabendi mukibiina kyabantu mukibiina kyaffe mukibiina kyabaana baffe ekya dipi ekyatondebwawo gakibiina kyabantu abanyigirizibwa nabuli kaseera kirina kuyimirira ku ludda lwabantu abatesobola omuzungu bayita abali narabe nga kibiina kyabantu waliwo bembadde embuulira leero nti by 1961 dp yalina manifesto ngaesuubiza okusoma okwobwerere erimbuli munauganda universa primay eduction uld nolwekyo ekyo bannayuganda bakyakitusuubiramu era bagala okkiraba ngakidenemunyonyola bulungi ensonga ezo era mmanyi nti yavudde wange ngazitegedde kuba ekyalibadde ekibi kumwekwekerera nze bwemba nina ekintu kyenjogera nga nkikakasa kyamazima sitya kukibuulira muntu yenna era tebasobola kuamba nti owaayi mawu enaku zino wemutalinya mukimuwuya akyama ewwo nenziruka kubanga ndebeet egenda mumaaso si nkayana zabuntu nti mulinako ekizibu yenga omuntu eno nsonga yakibiina ate ekibiina kyafe fenaogamb omukubiakfnni okakasa nyategedde ny amawulire wagakola wagasoma nkukisengekulaliobaddeko njagala ombulira eddara kati mwagenza okwawukana ngaagamba atya ku nsonga yolukugana olwasaomuklyansae nti ayagala olukungana nduyimirize ndongereyo naye nno olukungana luno telukyali lwange ekirowozo kiba kikyo nga kikyakuli kumutima bwekifuluma nkiguzo abantu nebakigula kiba tekikyali kirowozokyo olusiiko luno si lwange nabadde nagaa omukulunnuanfemuwesa ekyamuzimbya kukkubo naye kasitabyafuuse ngaebyokutesa neugamba wero nze kino ekintu sikiriimu bwomu kisobola kulya mubanange lukwe olukungaana owekitiibwa tujja genda nalwomumaaso okujjako nga abo bendutegeka nabo bebasazio nebagambatiatulongezayo olwensonga endala naye azo ovuna olukungana weluli era

nti ly baluyise buganda conferenc kakati nze ntandika okujja mudemocratic party nga nsibukajinja naye kulevu mama wange gyebanyamba nintukako eyokubeera myuka omwogezi nsobole okukkirizibwa okubeera mulukiiko bweruki okuwuliriza nga mukyala nambozi tanaleeta maloboozi ganaaba gavudde mulukungana olwo gyetuli nga national executive committee naye ekyo si kye kikulu kati era alugamiza bulungi abakulu n'abakulu bayogedde ategeka negwe tutumye okugamba nti olukiiko telutegekebwaera tewali kulagira kubanga tewaliiwo buyinza puresident genwa democratic party bwayina bwayina kbtalina buyinza buyinzagaana fedec naye awa ebirowoozo ebisaanidde ku ndowooza ya democratic party kubanga constitution ya democratic party article 7a kubanga nize mpulira abantu nga babuuza wabwebagambira nga ne maama wange mwali 207a ekugamba nti obuyinza

abakulembeze abalondeddwa bijja kulugamizibwanga chief executive nga ye purezident genowaakiwkibiina nga munamateeka ifiaeakuna nkisanana ananomale nkisangangaprobe nkisananaekituli nti omuntu omkobuyinza afunye bungi tuliwamu naye ontttionsawazino bwekola kisi nkadde eriwo bwegamba yeteeka le democratic part nabweekityo puresident geno bwavayo ngaalugamizibwa awamu naabo batambuza nab ekibiina nagamba nti maama wange ebet nambzaendowooza ensonga ekisoka zoyogera mu lukiiko lwe bayogeddeko kyemanyi ebyavuddeyo ngambijawa puresidenti jeno kubanga maama wange mbadde sinabakwogerako naye ekisooka bakanyiza nti ensonga zeboogerako zetagisibwa kale zaleese ka tukimuwe ensonga ezireeteddwa zetagisibwa okwogerebwako mu kibiina era oluzungu nga nsiziza ku posti yamaama wange yagambye yamuwulidde wagulu nnyo era mubutangaafu imay ngezako okutapta kakati nabwe kityo purezident wasaba kubanga contittion y'mu eya democratic pat gyenina ate ne maama wange galina nsrindthi contittion gional vice puresident jutizize zonna muno tezirimu agirina sio era bwetuvaotgamba nti bamugamba nti aliyitanga enkungana ate nzemba nkyayogeraki manya nze ndimu zemusnzija kubanga eggwanga lyetaga okumanya ekisooka fena ekisagala ogambe nti abikola mubucyaamu dipi terina mukyamu

nze bwesigoberera ekyo ekiri mu constittion kyekibaawo bibaddeo mu dp okumala ebanga mama wange yansoka mukibiina consuencis ebidirira kubanga mubibiina byonna democratic partoainacontittion egamba nti nekesobola okutula negobea omuntu mukibiina noa eitba nkma ate yansokayo ngezakotaputa mwamiseruga saagala olulimi lwenkozesa luwulikike nga agamba nti agenda goba mukibiinano si kyegambi ntapusntaue ntapuse teeka kyendaba mutiokubatiogamb mama wangeoegamba mpita mutabani kuba katkyensinga okwetaaga kyenjagala tukanyeko si gembaddenaye mbadde nkugamba nti neeke eina ate bibaddewo nze ekibiina kya democratic partynafuna omukisa oku savinga nga owekitiibwa nambozi banzikiriza okubeera omuyuka womwogezi mu 215 paka wetuliwerayo buyinza okujjukanya nabo ababadde mu kibiina before nga mpitira musemateeka wa dip

omunt ali snest kwegamba ainakuwaza nyo omutimaomanyi omuntu omulimba talina kyatasobola kukola mu nsi muno obulimba yensibuko ya buli kibi kyonna ekirala kyomani nolwekyo nsaliddwa okuba nti kati ekifaanani nebyogerwa abantu abamu mu dippi byagala kundowoozesa t a dain ivey inestm asobola nokulumbawakawo nakuwayiririzaawo kakati thisonest eno yeretera bano banange okugamba nti kati constitution eno temuli mirimu gyonna mbooze omukulu ono mufumbiro owekitiibwa yerabidde nti bwetwali ekatomi konstitution eno twagikyusa era ekimu ku bintu byetuvunaana oba byetuvunanibwa kwekuba nti constitution yakyusibwa delegate conference nekyusa regional government oba structures nezerevetinga neteekawo nekigambibwa nti kati akulira region ajja kuba n'olukiiko lulamba nga lufaanana ngaolwanek ekirufuula nti nayo kati branch ejudde kakati singa obadde wakuyita wano omukulu kayau muyizi

ekyakusindika wootuukidde okuyita olukiiko lwoyise byoyiseemu biyinza okuba bikanga abakulembeze ba dipakati anbl aticle 27 omukulu gyasomye egamba the president tha eectiefficer of the part theiecteti efficiently and properly in accordance with the constitution nti buvunanyizibwa bwa pulezidenti okulaba nti abantu mu office endala bwe baba bakola emirimu jabwe bajikola mu ngeri etamenya semateeka so kakati kano akawayiro ko tosobola kukamenya kamuwa buwibuki nti bwandabanga nina akawayiro kasemateeka kemmenye alina okunkolinga ku odagame nambozi omenya akawayiro namba 10. kano akawayire okko kokka sitteeka kamugamba nti alina obuyinza bwoba omenye akawayire akalala akassemateeka okukulungamya kakati mukulumufumbiro omukulembeze w'ekibiina mu buganda bwayita abakulembeze banne mu buganda boogere ku nsonga aba menye kawairo ka semateeka ki purezidenti kayagala okunungamyamu ngaasinzira mu buyinza obumuweebwa mu article 27akakati omanyi ssemateeka mu nsi yonna enyingo zamateeka tetambula zigobererkakati omulimu gwa vc purezident vnbn mama wange vice president wa buganda hmm. era afa mu office mu interpretation ya constitution mu bavice puresident wadde eaamusankiweait olukiiolthe vice puresident wuliriza bulungi atico 28 ndi uh, -uh. ku <gibu> buvunanyizibwabwo mama wangekiriza nsome obuvunanyizibwa <gibu> bwa viceuresident kati olina obuvunanyizibwa <gibu> bweyagala okunsomera <Okay>. kankuwa <gibu> omukisa tukkiriziganye tek lyommuiriemwamiserugaambuzizanae kubanga tufunye omukisa te bwembuzibwanzane ojjakumua omukisa aticol 28 enyinga 28 muconstition ya democratic party gasomye ewa obuvunanyizibwa bwamyuka purezident ofis mwagwa kubona agwa muofisi avice puresident emugamba nti vice puresident ajja kudeputizinga nga purezident nga taliwo kyekisooka ekyokubiri aja kukolanga emirimu emirala gyonna eg eective duties nga purezident bwana amulagiranga okugikola buli kaseera kitegezaki nti singa okera ku macya nokola omulimu gwonna nga vice puresident

ezogerwako ezagalisa okulemesa olukiiko nookubeerawo nga mwina obupipi n'obukuku obuzebutambula mu lwatu kratakimanyi nti akitiba dambooze ayogerwako ngaomu kubatayagala nga bukulembeze obwaddemukulatikipat kati obuliwo ntikati afunyerwatika wayagala okwasiza katinywaamazzi tudde